Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mwebale kubera nga muli kubukede TV1. Yenze Mpaji Farid. Anze ne programu ya dawa kuluwa munange Nurdini Ntege, Wajid, Mahad, ate kuoteka Gladys ne Josephine betukola nabo buli lunaku programu eno ne kutukako. Abikwano jange yonaje mugenze maso no kubera nga musalira mugende maso no kuteka mu nkola ebyo bashye ebyo basomeseza iranga omulamwa kansubire nti gubadde gutambulira wamo kujja konze kusudiki wensalide ambassador Semudu yabadde omusome yabadde imam atubulide abusiramu butya bwe tulina okubeera nga tutambulamu n'omusango gw'okwetta ng'omusiramu oba ogw'okutta omusiramu atalina musango kale gyensalidde olunaku nno olwaleero. Abatulabira e Jordan, abatulabira e Qatar, abali e Khartoum, mu bitundu byonna ebyenjawulo ku live streaming tubaga tuli live programu eno eya dawa era nga osobola okwegatta ku programu eno kasita ogenda mu ssimu yo n'oteekamu ekigambo dawa n'oleka wakabanga oluvannyuma n'oweereza ku 8338 programu tujja kubeera nga tugifuna. Ono gwendeesa olwaleero ye Seeka wange, nange nfunye ku mukisa okuleeta ku Seeka wange agwensomako ebintu by'obusiraamu byonna ebisinga. Kansabe abatolere ku salaamu atabe yanjulire kati oyigenge oyiga ku musomesa ate nange gwenjigako sikyekyo Seeka. Alhamdulillah. Kansabe oboze kubatuuliriza nabo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin afdalu salawati llahi wa salamihi wa barakatihi alayhi amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Amanyo manya Seeka toga babuli amanyo ngizi Ahmada Cheyune abanji bamanyi Imam Cheyune ningazi Ahmada Cheyune sebo Imam Cheyune lyerinya litusinga okubeera nga tumanyi fa babeera mu dalasa ze ez'enjawulo era olunaku no olwalero ajja kubeera ku mubzi. Omusomo guno tegugenda kugwayo wabula ajja kugongerako ku mubzi kati muli baddembe okulabika nti oluvannyuma lwa magalibi amuyitayo ne mugenda maaso n'okubanga mutulako mu dalasa nga enkola bulijjo bwetera okubeera. Olwalero tugenda kusoma ku Nabi Isa alayhi salaam. Alayhi salatu wassalam. Era sigenda kumala budde katugende wenyini nyini shehu musomo ogwo gwe tugenda okubanga tutandikako. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kakati Nabi Isa alayhi salaam ye nabi omuntu gwe nokusomako ennyo. Kubanga mba nabi bonna bali ku nsi. Nabi Isa yasinga ku emberebezi. N'enjawuka n'ennyingi mu bibiina byonna. Bw'otunuulira bannabbi bano abalala, nabi Musa, nabi Ibrahim, ebibiina biri engeri gye baboogerako ekwatagana nnyo n'eyaffe. Era osobola okusanga oli nga bira ku nabbi Musa ne King Farao. N'anyumya ebiri mu Qur'an naye nga si Musiraamu. Naye nga byayogera bituufu. Byonna byayogera nabbi n'agenda wa King Farao n'ajjayo omusota muggo ne guvaamu omusota. Nabi Nuwa ina Nuwa's ark ina eryato bifanga n'ebyaffe. Naye kaluma nywera wajjira ye nabbi Isa alayhi salaam mpaka nabamu ne batuka n'okulowooza kirabiko wabwe bagamba mulala naffe tugamba mulala naye yooyo just waliwo information etekeddwa okuba nga tulina okusoma ennyo naddala omusiraamu yenna buli womala okusoma ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallama twala nnyo buvunanyizibwa osome nnyo kiwanvu nnyo ku nabbi Isa alayhi salaam kulwaki aliko emberebezi nnyingi mpaka n'okutuuka n'abasiraamu bennyini baba bamwogerako ate bakootinga bitabo byabali so nga ate mu Qur'ani mwali mu bungi era ebimu kubiraga nti Allah ayina obuyinza. Qur'an yaka ku nabbi Muhammad sallallahu alayhi wa sallam naye ate nabbi Muhammad erinnya lye lijja emirundi ena mu Qur'ani namba mu Qur'ani namba ate era nabbi Isa lijja abiri mu etaano lwaki yatumanya tuli banafu n'akimanya n'amuddinga n'emirundi mingi amutunnyonnyole nabbi Isa alayhi salaam era nabbi Isa ye nabbi yekka mu Qur'an ayogerwako okuva mu bajjajja be bajjajja ibo nabo baleeta ate bannabbi abalala tiyakibabwa Imran suratu Ali Imran oyo jajjawo musajja ye sura namba mu Qur'an yamwe sura namba ya aya bikumi ebi bikumi bibiri alikuna ya Ali Imran Imran rajulun salih fi bani Israel. Imran yali musajja mulongofu mu Israeli miaka jadda ye jajja mwami jajja mukyala namwogerako yani if qalat imra'atu Imran mukaseerako mukyala wa Imran we yagambira mukyala wa Imran bamitanga Hanna amwogerako ye jajja wa nabbi Isa omukazi mama we ne bamwesula namba Maryam ena aya 9:6
Maria, suratu Maria. Suratu Maria. Kati tewali nabbi mulala yenna yafuna mukisa. Mm. Bajajajaja mwami ni bamuleta. Jajaja mchali ni bamuleta. Ni mama ni bamuleta. Abalanga wana sura namba taliyo. Kabi Muhammad. Sallallahu sallama. Kwa wana Qur'ani yaka kwa nabbi Muhammad. Sallallahu sallama. Chiba chitigiza yati nabbi Muhammad irandi rodi. Ni yato mupangisa. Kwa wana nabbi Isa banga mupangisa. Mm. Qur'ani tiyaka kuye. Nida bata alabika nyo emirundi minji. Niba jajabi. Niba mama bi. Ati nabbi Muhammad sallallahu sallama. Talina mujajawi. Wade nyina wade chitawu. Luwachi Allah ngayelo tunyo nyula chiwamfu. Nabi yonu. Nabi Isa alayhi salamu kutuwa gira koo. Munene. Mm. Aba nabi yaba nene. Ulu la azmi minal rusul. Ba nabi Allah biyagezi senyo. The best five mwari. Hey. Beba muku batano beya ya ulamu. Aha. Kuwanga ba nabi. Oino chimanyanti ba nabi ba ukana. Tebe nkana. Weiti yawe siyem. Tilka rusul. Fadbalna baadahum ala baadu. Aba nabi nabagenda basukulumi ya madala. Tebe nkana madala. Ni ama edali disemba yu kubedi dene. Nabi Isa wali yao. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi Ibrahim alaihi salam. Nabi Nuh alaihi salam. Nabi Musa alaihi salam. Ni Nabi Isa alaihi salam. Ate watu gamba nti yao bebasi nga nukubeda na yibigeze vinji. Bebasi nga kubeda na yibigeze vinji. Bebasi nga kugeze sewe nyo nukugumikiriza. Eda beba kulembira ba nabi. Eyo timu jenjo gede, ye bode, ye kulembira ba nabi ya basi gadebo na. Ababatano. Ni Nabi Isa kwa hali. Mm-hmm. Kati wino musu wake echi nene. Echi wanfu. Ahalike vita wanya, vivu za abu za. Amazali wage, gata wanya. Gaya ukana, gawuli jo. Shaitan, wachi ya kwezo mkisa sikambule nyo wano kuna Nabi Isa alayhi salamu. Ulenso nganti, Nabi Isa alayhi salamu, amazali wage, gali complicated. Echi chimu. Obuwanga azibuwe njini, wali complicated. Echi okusatu, engenda ye. Ye agenda. Kwa nti yafa. Allah lugantu wa maa kataluhu, wa maa salabuhu, walakin shubiha lahum. Tebamu ta, tebamu bamba, na wafana nyiriza mulala. Katibu kate insongeze satu. Mm. Anzalibwa, mpangala, ningenda. Ningenda. Ebintu vyajia niwe angavizito wa muu. Katibu msema kiza mkuruan al-karimu, naku kiza chize mkuruan al-karimu. Niyo ino musuma kwa chiwamvu. Na umutegera. Na umutegera. Kumanga utamusuma chiwamvu, tuja kumutegera. Eda, ebibi nabi nebidala, biba muogera ku, bibi utikile nyebi ya Qur'an. Hmm. Aba suma mbibi nebidala. Baba tibasidika, baba muogera. Nihidu usangu musilamu, nga kwa tinga bibi, bali biba muogera ku, songa mkuruan. Na meduwa kusoma Qur'an. Nga Qur'an ya judemu. Mzei mulane, yali msajja mrongofu. Mm-hmm. Ejajja wa mchala. Ejajja wa msajja. Mzei, ajati Hanna, yali mchala munaddini. Ejajja wa mchala. Ejajja wa mchala. Neba fumbiri gano. Kumulembe kwa Nabi Zakariya alayhi salam. Era Imran yali muizi ngasoma elimu wa Nabi Zakariya. Nenge dini ye waka etokota butokosi. Kati abantu wana lwabira ne dini Allah bagiswa mubana. Ebulya ine dini Allah amugesa mu dini. Mubana. Waliwo levels zoino tuka mu dini. Ngalla inakuta chigezo mu bintu ebi. Mubana obasi cho bachala. Allah. Ile chofuraba kacho Nabi Zakariya Allah yarau mu mwana Imran Allah yarau mu mwana Ibrahim alayhi salam Allah yarau mu mwana Yahya tiyamu iradala akupima labo bugumikiriza bo Allah labo bugumikiriza Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam abamuwa atina bamujako yamuwa musanvu na amulekerogu yagenda okufanga sigaza wala ibune bazika yebezi kiranga kubanga echi chigeze echo okitika ku muntu wabulijjo wano agwira amalira mu nsasi ani amalira wa abana na uli ache chiche nchambulire chimudize bandu banga bamalawo kati omuntu wabira ne iman Allah tiyo kuleta chigezo mu bana obasi kyo mmuchale kagwalira na amugoya chala tawulira chala tasala chala tayambala nakadagala ngabo labira nabi Nuh alayhi salam nabi Lut alayhi salam bona Allah bagi samba chala kakati ne Imran bafune chigezo cho kwante baina mwana akabanga nikatambula. Mm-hmm. Ni Imran, ilija asoma wa Nabi Zakariya alayhi salam, musanji chitegeza. Nga bawa sawamu. Bawa sawamu. Mm. Ama kuu Nabi Zakariya jajja mchala we, ni Imran jajja. Bawa samu family ye. Emu. Bachala wa iba sisters. Mm. Nabi Isa alayhi salam, Imran Allah najja mtu wala. Ni umchala liyafu nyurubuto. Mm-hmm. Na asaba nyu,
asaba Allah umwana ono ali mu rubuto abeere mulenzi asobole okukola emirimu gya kitaawe gy'okuweereza Mungu. Kitaawe yali aweereza Mungu. Yabadde akola. Kitaawe yali aweereza Mungu. Ate walaisa dhakaru kal untha, omwana omuwala empeereza ye ng'agenze kuweereza Allah tasobola kwenkana mulenzi kubanga omuwala ebimulemesa bingi. Tajja kusoma kutuba, tajja kusaza juma, tajja kusaza talawiya. Fitutamuli ntugende mu madrasa ne musuleyo ne omwana tajja bisobola. Nasaba nyo Allah mu mwana omuki omulenzi. Omulenzi. Allah namuwa omuwala. Qala rabbi inni wabatuha untha wallahu a'lam bima wabat. Allah wange omwana nzadde muwala ne gumanyi. Emigaso egina mubamu ono gwenzadde. Walaisa dhakaru kal untha. Niyo mwana omuwala tabangako nga mulenzi. Wa inni sammaituha Maryam. Mwana wange mutumye Maryam. Mama omwana yalonda erinnya. Ye yamwetumira mama. Ye yamwetumira erinnya. Nagamba nti mwana wange mutumye Maryam. Maryam kitegeeza khadimu rabbu. Aweereza omulezi we. Khadimu rabbu. Aweereza omulezi we. Era Maryam yenna waali alina okimanya. Alina kuweereza ani? Alina kuweereza. Omulezi we Allah we tabaraka wa ta'ala. Wakafalaha Zakariya. Kakati nga omanyi ebintu bino nga wiraba mu nsi kati we biri. Nedda we byabanga. Mukazi namwandu bafudde alina olubuto azadde ka bebi talina nsimbi zikalabirira ng'embeera nzibu ewaka ebyokulya n'akatwalira sisita we oli bwe bazaalwa afumbibwa nabi Zakariya. Allah kyagamba nti wakafalaha Zakariya. Zakariya yalera Maryam. Amakulu Maryam yakulira fi baiti nubuwa mu nyumba y'obwannabbi. Nyumba y'obwannabbi Maryam gyakulira gyajja eddiini yenkani ddaawo. Kubanga bona okuli ewannabbi osobola kujjayo biki era olina kujjayo layini za nnabbi. Mulimu ekyokuyiga kibatulaga wano mu byafaayo Hanna nga nanatwala muwala we ewa nabbi Zakariya alayhi salaam yalina abenganda abalala abali obulungiko nga bona ogamba nti nina abenganda zange waliwo asula ewa ayise mu mazzi n'omulala asula muyenga bagagga naye ng'asula ewa ayise ono yagenda ku muzikiti n'asaala, yatulako mu dalasa, yasoma ku Qur'an, yasoma adhkari. Saati baana beemuyenga badigize. Kati Hanna yalaba nti omwana wange byemwagaliza mu fyusha biri waayise, tebiri muyenga. Era gye yamutwala kubanga wali eddiini basobola okutegeera Allah we. So si eno ekyo nno kigezo Allah nga kikuleetedde. Nibakuteeraka awo nti omwana w'omutwala wa. Nibakuwa bombi naganze mumpe nange mumpe. Ono brother amukusabye weno mu executive area, Ismail diplomatic area, nono weno mu mazza akusabye otoyika ono yatunulira ddiini ku lwaki omwana we yali amwagaliza obulamu bwe obumaaso nga butegeera Allah we tabaraka wa ta'ala. Nabbi Zakariya alayhi salaam ye yalira Nabiyullahi yaya Maryam azala Nabi Isa alayhi salaam. Qur'an eno lwaki etulukira okuva eyo abantu balimu okulowooza nti Nabi Isa mwana wa Katonda bakulaga ina ne famire layini yonna yonna okuva yonna layini kagikulage olimu okulowooza nti mwana wa Katonda akulaga nti ayina ne jjajja omusajja ayina ne jjajja omukyala ate ne jjajja omukyala we yatuka omuzaalira nga talina kyakulya ng'anoonyanya mumukuliza kukulaga wakafalaha Zakariya. Zakariya nga bwe twayogedde nti Allah liya ebigezo omuntu imani olw'erinnya atera okuleeta mu baana ebigezo nga ne waabwe ekigezo ekiryo kyekyo tebalina mwana nga nabo tebazaala alina mukyala waali awo tewali bebi emyaka gitambudde aba ava eyo mu da'awa ava kusomesa tawhidi asanga omukyala alina kabebi ambuuza nti ate ono nti sisita wange oli bbe yafa mulaani nti yamuleese tumulabirire ddagala nti baasi tumaze ebbanga tunoonya mwana Allah alisitulira oyo ng'agenda ayagala omwana. Kullama dakhala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqa qala ya Maryam anna laki hadha. Bwe yavanga eyo nga bumanya abasajja omugenzi okukola bwe yavanga eyo mu da'awa nadda yasookeranga mu bedroom ya Maryam nga tannabako kyeyakoze kyonna kubuuza mu mukyala we kukola ki bedroom ya Maryam mwatuukira mukwano yasibye atya embeera ye mulamu bulungi alidde anywedde mukwano era olw'okuba nti Nabi Zakariya yalira bulungi nnyo omwana ono Allah oluvannyuma yamusasula ati yamuwa Yahya namuwa nabbi mulamba naye nabbi mulamba
Ala tugantu wa Zakariya idhnada rabbahu rabbi la tadharuni faruda wa anta khairu lwarithin. Yasoba angedua Allah. Allah wa angetonde kabumu sina musika. Mfunilo musika. Fastajabina lahu wa wahabina lahu Yahya. Nimu anukula. Nimu echila wucha Yahya. Alayhi salam. Ni hatiche unyisa ya mala kulira Maryam. Na kafuka mukazi mkuru na amuta na agenda mubibye Allah nalio kabawa tuiga mu chinto solo kusabe dua Allah natakuwera gumikiriza simangu mangu wa singa twagala byakagwira simangu mangu solo kusabire banga Allah natakuwera ho yaliranga Maryam ninga asaba kongera ayedake ganti innahum kanu yusariuna fil khairat wa yad'una na ragaban wa rahaba. Hawo nabe njogedde ko waguru bali bakula nyemi mirungi nenga basaba nyo wayad'una na raghaban wa rahaba nga basaba buli kasera kusaba tuiga mu kino fitu no kuitiza okusaba Rusi Allah tabikubera bo rusi bikerewa naye kinjagala wano Maryam yakuliya mfibaiti nubuwa yakuliya mu nyumba ya bana mu nyumba ya bannabbi amakuru emikisa gy'okuba nti ayategera Allah we ayina imani ayategera Allah byatayagala akola Allah byayagala mingi kubanga kwide mu fibaiti nubuwa nyumba y'obwannabbi oluvannyuma akula kati bajjajja bubagenze batuvuddeyo Hanna agenze Imrani yagenda dda kati tugenze ku Maryam. Maryam ayina sura namba Allah amunnyonnyola amazaliwa ga nabbi Isa aganyonyola bulungi nnyo. Allah watu ya gagala. Atekeo Nabi Isa alayhi salam. Ngatali na tata. Waluwa muku wakwezi badawa bakugu. Bamitanga Abubakar al-Baqillani. Bamuzala mwaka. Yafamu waka bina mwasatu hijiria. Jemi waka ngaru kumi mabiga buchafa. Yali muhadifu. Bamitanga Abubakar al-Baqillani. Yabila nga Baghdadi. Iraka. Yali muhiri. Wanawafu waita bayiri. Abayiri bebachiabo. Abayiri bebafuka basilamu, abavuganya mu dialogo n'abatali basilamu, leta line yokomola wa Yesu. Bana ababera mu njiri. Ah, mu njiri. Abatambuza dawa. Abatambuza dawa mu department y'injiri. Kati Abubakar al-Baqillani yali mugezi nnyo ngategera nnyo by'injiri. Lumu yagenda bali ku njiri emu na abenzikiriza endala. Najakerewa. Ninga abagambye dabali abenzikiza ziri nti waliwo mwami agenda okujja ne muzibu mu mwegendereze ye kaliba wabwe gubayinawo gubesiga aha baba lyo natuka salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatu wa alaykum assalamu wa rahmatullahi wa barakatu nachukira bana abenzikiza endala abakulu muje bale abana mulese bali batya nabachala kati omu namubuza ndi butochimanya akonti festival nabachala nabana ati batu gayi mbugwajja utegera nyi byenjiri nitu chimanya akonti uchosoma byenjiri tuti manya akonti ekikacha fefe wolo batabana batawasa abata baina nabacha eva nabana namuga ndi lwaki chafe tuweza katonda situgenda mu bintu bichafu namuga ni ate katonda goweleza yayi no mwana Allah sigeza yali agina mbichi mbichafu umukuru gwako mawo yele mezo gugala gwe goweleza yi yayi no mwana gwe tuina mwana ka tuina mcha ni goweza yali abili na byombi ekigambo kyabazito wako buzitoyi baga mutuje wano baba tambatambira ku nsoro musimbure nsoro za fitu viwa oti tuje ku musobola ja tulaze bagenda kwa bazibu ngo omukolo gwali gwatambule da kumpe sawa nga 3 ya gugali ya mudachika nyata nakabuzo ya tegoli omusumba nakagwamu enduru nevuka kakati lwaki nkalese kano Qur'ani nyonyola bulungi obuzaalibwa na besa alayhi salam okufirira ku Maryam bogera mu surati Maryam Allah atunyonyola engeji ya muzaalamu era lwaki yalondoyo wa Maryam ibnata Imran allati ahsanat farujaha fanafakhna fihi min ruhina ne Maryam wala wa Imran lwaki agamu wala wa Imran abantu bamanyi ntitavutaitavudde mu kunagwa ayina olulandira jamu ayina mirandira java ayina siri sayina cheyini najja jomshala jajja mwami mama mpaka kutuka wano walime kubaho okola ki kutabuka kubuzaabuzaabo amazali bwagali clear empangala eri clear nengenda
erikiria Qur'an ebinyonyola buli muntu enagalo kunya nabi isa alayhi salam kuwayo bwibudde notula darus nosomesebwa bwe unyumbita oyaffe bogera kuba ya yahudha kuwaita yuda omwisikariyoti hey. Bwosoma bitabo byaffe bakigaana ogaa nti bayuda nemugifula n'eŋŋombo era tukayina akayimba tumanye nti yuda yali oyinzana okugamba nti tinda kwogera bayuda bangi bwonosoma bitabo ene waffe ate mulaye yuda si oyo yuda yaliwo yuda yali ttaano w'ennyo manasula muli amulukwa yali ttaano wanabiisa nga bulaba abubakari siddiiki ku nabi muhammad sallallahu alayhi wa sallam abubakari ne bwemusala obufi tamukuwa era yali ttaanuwe tamulyanga mu lukwe era ffe tumanyi nti yuda musajja mutukuvu bwogenda mu tafasiri baibunu kathiri nga banyonyola bamuta yahudha al askariya webamuyita gemanya ga matuufu naye nga bumanyi abaganda erinnya we limwanguyira waalikolaolulimi gye lutambulya gyalutwala yahudha al askariya yuda iskariyotiskariyo ekyo kirina buzibu kale amanya si kikulu naye ekyo ekyokumupaatikako ebitali bituufu tulina otutula netusoma netulegera nabbi isa alayhi salaam yuda yali musajja we ttaanuwe nga teyebaka nga nabbi isa aba yebase yaba ku security alabe nga teri kigambo kyonna kati ebyo byonna lwaki tutwala nnyo ebyabali ffe tuwuliriza nnyo ebyabali netasoma byaffe ne bamwogerako bulungi nasoma ate erinnya naddunjo lituuma era ensindala zirituuma yahudha nasomako n'akasajja e saudi arabia eyo nga kava nigeria nga bakaeta yahudha ate nani maze obubisoma nga mbitegedde naye wane waffe ne bagamba nti omwana nge ye yuda agaona ali kuki mubusiraamu tebakukkiriza lituuma nobwokololaanti babategera nti amanya gabakyamu tetugatuuma naye yahudha yuda teyali mukyamu yahudha al askariya yahudha teyali mukyamu yali musajja we nabbi isa alayhi salaam era tamulyanga mulukwe wabula kusoma kutuula wansi tusome ensonga era gyeyagala okukonako ku nabbi isa alayhi salaam allah yamuwa ebyamagero bingi nabyo bitawaanya ebyamagero nabyo birimu okutankana bireeta omuntu okuba nti amusukulumya ku levu kwabadde ng'okuzaawo abalamu okuzuukiza wayuhyi lmauta biibnillah ajja kuzuukiza bafu naye nga kikola ku buyinza bwani bwa allah kaakati okuzuukiza bafu ekyo kyasukka nnyo nekitabulira ddala abantu ngagala nti atuuse ku levu nnene so yalina okuzibula abazibe abali tebalaba yalina okuzaawo abafu abyalina ebigenge erinnya ery masihi isa almasihi masihi paatiike abantu webaali muwa olwebyamagero byeyakolanga ebyamagero byo yali abitambuliza mu kusiimuula kiva masahako mumaaso masahaebigenga yamsaha masaha yamsaha okusiimuula olubalabu olumanyi nobeera kulwa nti amusaha sabuura siimuula oluki olubaawo kati tekiniiki ye yali akozesa ekyo kasiogamba nti ashhadu an la ilaha illallah nkakasa teri kisinzibwa mu butuufu okujjako allah agira bwati ngaolaba nina ebigenge naggwawo nvaako evvu nkola biki nankani gaga nti okkiriza nti allah aliomu ntye agira bugizi bati khalas kasita okkiriza ngaowona she akadde katuweddeko omanye obudde tubana butono nnyo mbadde nsaba ofunzefunze abantu obawe ne programu nga bwegenda okutambula abamu twayinza okubeera nga bakumanyidde nakasero oluusi oyinza okubeera nga olina ewalala tegyogenda mu ddalasa barakallahu fik kakati mmaliriza nga nkubiriza abantu abasiraamu okuba nti ofayo nnyo okola research eziri thara ku nabbi isa alayhi salaam omugazi wemu omwetegerere ebintu ku neti kwebiri byonna byewetaaga okuba nti omumanyako dalusu zaffe zibaamu leero tujja kuba ku mubzi wali ku mubzi inshaallah مغربي نيشا بارك الله فيكم وجزاكم الله خير سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته yanze geibamu cheyine okubera anti atufisirizawo akade eranga nkugamba anti omusomo guno gwaulira anti noguvuze program tujja jida mu lwokutaano olujja inshallah kumacha osobola okugenda maaso n'okubeera nti oddamu okugiraba naye nga omusomo guli ku mubuzi olwalero agenda kubeera nga agwongerako budde bujja
bujja kubeera buwanvu nnyo agaziye kone kuzimu ku nsonga eze zitakoneddwako. Njagala kubeera nga nkusibula wano yonna gye mbadde musuubizira okubeera nga mutulaba abantu badde batulabira ku nkola eri ya YouTube live streaming tubaga ntoyanza toyanze egenyo. Ayenze mpaji Faridi kuwa munange Mahad Lusiba, Wajid, Nurudin, Ajati na Bukenya, ate kuoteka Gladys, Nefio, ne Josephine wetukoze na bulu na kunuru walero. Tempa kubukede TV, TVM.